Welcome to another episode of The Gallery, the show that brings the funny videos and funny images in your smartphone to life. My name is Ehmah, Napoleone. You see, there is a big difference between a slap from Uganda police and a slap from Uganda People's Defense Forces and a slap from SFC, as Kawempe MP Ssegirinya describes here properly. Abasajja ne bampa wenyula emiggo nze kati njawula n'okwawula empi neŋŋamba nti kati luno lwawa amagye neŋŋamba nti ono weero ddiyo neŋŋamba nti ono lwawa lwa piso ono lwa diso ono lwa daso n'empi kati Ssegirinya nzaawula bwa omusajja yankubawo oluyika leero ero nalinekalakasa ku TV neŋŋamba jjinja lya minzaani kiki nga luyi nga luyi nengendo okunonyereza yali ava agwa yali agwa mu kitongole kye bayita piso mwe yali ava kati empinza awula n'ozaawula nenga nti onalaika yayingidde gulo bwero ddiyo olwo luyindwa awudde emiggo Ssegirinya gye bamukubye bwe nagenda mu kibuga okutembeya lwe bali bagoba abatembeeyi omusajja yankwata jeke ne boksa n'agiyuza ngendo gira bwe nti boksa ntayiza ntayize nti maguru Ssegirinya jeke nensatirawo nengamba ataba amawulire abamawulire ngenda kukola nti kyendakola nensula wansi nengituulira bwe nti olange nti Mr. Update oba boksa yali mu China gye wali oyambadde muneeta yali mu China omusajja akwata jeke n'akwata empale neyokungulu boksa n'owulira ngeekuli mali abasajja bannange Ssegirinya mbonyebonye bannange naye era omuntu mukubona abona okwo ng'alengera abalonzi bakusitudde alengera social media munsitudde